bwazibidde nga tulindirira abatekisi b'ebivulu okuba mutwe bateeka mu kivulu kino ekigenda okuba oluva okwaya ekigenda okuba Nambole Stadium nga kigenda kuba wakati wani na bayimbi ki Times bayimbi wabula egenda kuba Blona Ngumi na Taekwondo zonna nga munavo Odongo to yakakazza omukulu Akol mutelunagwa kati ayagala rematch Nambole Stadium okuyingira mutwalo kumu VIP mutwalo 2 VIP mutwalo 5 bana ani yagandi Odongo to eyakava kitanda oba bali mukaba I know very well Odongo to aina kitufu aina martial arts cut aina belt ye zatajjayo mukulu omwana kuba Odongo isosola olwo bamukuba Sumagizo jimanyi mawokota olutasula na SSO muto Sumagizo jimanyi obwana buno buyayo tonalamuka mu kibuga kakuba nako naye le wakungufuse bwe tebamalaga mukube bakuba nako nga tolina muna yali namu nedda kakati rematch tuve mu ya lobby ani katwagala otege tuve mu ya parliament mu lobby ne luli kyagwa balwanira mu kitiiki nga bamemba ba parliament oba nga bagenda kulwana abalwango to nga kwatagana ne Akol tebiri mbwa bya bubaka bagala refera bere Golola Moses omukulu Akol naye alyoke nakyo yatalina tabu agamba tulumbe gumu 2 ne 5 ekikonde ekyo muze kiteke musi Uganda wetusaawo kitegeke ndawusi oli promota mu Uganda wetusaawo nti ababaka baayo batasena okutegeka ebikonde balwane yangambe tukoze tutya muteke mu sente eyo guni nene tuteke ogenda okola kyokulaba tuteke mabega abantu bategere ekituugirako ekintu kino kyaliwo wiiki ewedde mu lobby ya parliament abamemba of parliament babiri omukulu Odongoto Anthony Akol ne munafu Odongoto ne bafuna obutategeragana ngono agamba munne Odongo munafe gwe bayita Anthony Akol nga mugamba mugenda mwogera bigira bingi omumwa gwa luwewere baze mwana gamanyira kakati oli Odongoto era ebigambo byeyazeemu ebigambo bibi biri ebisomooza ebyamukubya ebyamubatuza obude kwali kukuba kwere amanyi engeri gyali obunyonyi ate nga alina muwagufu ekirala mutino alabika engumi gye yankuba eyo saawuliramu kuba yalabika ng'omuntu gwe bataatayirira alesemu atatayirira nkyembuuza nemusoke mumpulirize mbabaali osobola okgenda n'olaba ebikonde sobola ndawusobola adda mbuuza n'ababaka munaawe kala kibulooza nti abalala bonna abantu banyumirwa entalo abantu mumalwa gomanye ekirere malwa abantu mumalwa esanyu abantu banyumirwa entalo Uganda wetuuse weriawo tetuwulireko ne basipiika nga balwana ebyaffe mubiwulidde mwewomwe byabadde bitwaziridde